Olunaku olwaleero nzize nammwe abakyala b'embuto, njagadde owulirize bino bye ngenda okubeera nga nkubuulira. Beera ng'obyetegereza, toteekeddwa kubikola ng'oli lubuto. Tutandike n'ennamba emu. Omukyala bw'oba ng'oli lubuto, osaanidde okumanya toteekeddwa kulya munnyo mubisi. Tugeze bw'ofumba enva, enva ezo ne zitanoga munnyo, beera ng'oziriirawo. Omukyala w'olubuto si kirungi kubeera ng'olya omunnyo omubisi. Ekyokubiri, bw'obeera ng'oli mukyala wa lubuto, fuba okulaba nga weewala okunywa omwenge. Walagi oyo si mulungi kubeera ng'omunywa ng'oli mukyala wa lubuto. Ne sigala naye si mulungi ng'oli lubuto wamu n'enjaga. Kwegamba ebyo byonna ebitamiiza si birungi kubinywa ng'oli lubuto. Ebiseera ebisinga buli w'okozesa ebyo ebitamiiza bibeera bikosa omwana oyo ali munda mu lubuto. N'olwekyo ebitamiiza byesonyiwe ng'oli lubuto. Ekyokusatu, amajaani amangi. Buli w'ofumba kyayi, teekako amajaani matono ku kyayi oyo. Olw'ensonga gwe omukyala w'olubuto, amajaani gano si malungi. Naddala amajaani ago amangi si malungi kubeera ng'oganywa. Ekyokuna, obwenzi. N'obwenzi si bulungi gwe omukyala bw'obeera ng'oli lubuto. N'owe luba lwa wiiki emu, si kirungi kugenda bbali kubaliga. Buli w'okola obwenzi, kijja kuleetera omwana oyo ali munda naye okubeera omwenzi ng'akuze. N'ekyobwenzi kya bulabe nnyo okukikola ng'oli lubuto. N'ekyokutaano, abakyala bw'omanya nti oli lubuto gw'omwana omuwala, mulimu by'olina okwesonyiwa ng'okuyombayomba buli kaseera oteekeddwa okubeera ng'obyesonyiwa. Omukyala w'olubuto tayombayomba. Ekirala, omukyala w'olubuto talwana. Si kirungi kubeera ng'olwanalwana. Buli w'oyomba n'omwana oyo kiba kyangu nnyo okumuzaala n'abeera omuyombi, n'abeera omulwanyi. N'olwekyo si kirungi kuyombayomba ne banno ng'oli lubuto. N'ekirala, tewenyigira mu ntalo ezo ez'okulwana. Basobola okukuba ewabi ne bakosa omwana oyo. Ate jjukira, omwana oyo buli w'afuna obuzibu ng'ali mu lubuto, kiba kyangu n'ozaala omwana nga omutwe gwe nga si mulungi. Kwegamba omutwe gwe ne gubeera nga gufunyeeko ekizibu, kyandibadde kikulu nnyo. Bw'obeera olubuto, ekisooka toyombayomba. Ekirala, tolwanalwana. Weesonyiwe entalo. Ekyomukaaga, ng'omwana omuwala ng'oli lubuto, si kirungi kumala galya mmere buli w'osanze. Bw'obeera olubuto, tomala gagendagenda mu bantu, kye tuyita okulya mu kyalo. Si kirungi kumala galya mu kyalo. Kyetaaga omanye nti emmere gy'olidde obeere ng'ogyekakasa. N'olwekyo si kirungi kumala galya buli wamu. Ekyo nno nakyo kikulu nnyo. Soogera ku wooteeri, njogera ku bano abantu, kye tuyita okulya mu kyalo. Ndowooza mukitegeera bulungi nnyo. Kiyinza okkuviirako okulya ebitali birungi ne bikyankala nnyo olubuto lwo. N'olwekyo beera mwegendereza. Eky'omusanvu, okubba. Beera nga weesonyiwa obubbi ng'oli lubuto. Eky'amazima, bonna bba ng'oli lubuto n'omwana oyo gw'ozadde kijja mulondoola. Omwana wo ajja kubeera mubbi. Bw'obeera olubuto, eky'okubba beera ng'okyesonyiwa. Eky'omunaana, gwe omukyala, bw'obeera olubuto fuba okulaba nga weesonyiwa eddagala eryo lyonna erikwatagana ku nsonga y'okuloga. Tologa ng'oli lubuto. Bw'ona akozesa eddagala eriroga ng'oli lubuto, n'akaana ko k'onaazaala ka bebiko nako kajja kubeera kalogo. Kijja kalondoola, ojja kuzaala omwana omulogo. Eky'okuloga beera ng'okyesonyiwa ng'oli lubuto. Okuloga ntegeeza, oyinza okugenda ku musawo n'akuwa eddagala ng'oyagala kuloga mwami wo. Si kirungi bw'obeera olubuto ensonga y'okuloga beera ng'ogyesonyiwa. Eky'omwenda, bw'obeera ng'oli lubuto si kirungi kuliisa mululu. Emize egyo egisinga abaana obagijja nnyo ku bannyaabwe. Bw'obeera ng'oli lubuto gw'omwana omuwala, beera mukakkamu, toliisa mululu, ddya n'obukakkamu, beera ng'okakkana wansi. Buli w'oba ogenda okulya, tulya ng'oyimiridde, ddya ng'otudde bulungi wansi. N'omwana oyo kiba kijja mulondoola. Eky'okkumi, si kirungi kumala geyazika ngoye n'ozambala ng'oli lubuto. Okugeza, oyinza okuba oyina mukwano gwo ng'alina engoye enneneko, n'oyagala omusabe ku lugoye olwo olwambale osobole okutambula gy'oyagala okugenda. Si kirungi n'omulundi n'ogumu okweyazika engoye ng'oli lubuto. Eky'okkumi n'ekimu, omukyala w'olubuto tasaanidde kulima malaalo, kye tuyita okulima ebijja. Olubuto talima bijja. Aha, olubuto tagenda magombe, taziika. Ebiseera ebisinga ekirimisa omukyala w'olubuto ono okugenda ku malaalo oba okuziika, osobola okulinnya ku malaalo oba okubuuka amalaalo, ate nga si kirungi. Si kirungi kubuuka malaalo ng'oli lubuto. N'olwekyo
Omukyala w'olubuto talima bijja. Eky'ekkumi n'ebbiri, omukyala w'olubuto amasanganzira gayita bbali. Amasanganzira ge makubo ago agabeera asatu nga gasalamu oba agabeera ana. Omukyala w'olubuto amasanganzira oteekeddwa gayita bbali olw'ensonga nti amasanganzira ago bagasuulamu nnyo ebyonziira, bagasuulamu nnyo eddagala ate nga ggwe omukyala w'olubuto si kirungi kubuuka ddagala eryo lye babeera basudde masanganzira. N'olwekyo naddala ggwe ali ebbalibbali w'ekibuga amasanganzira ago beera ng'ogayita bbali mpola mpola, kijja kuyambako obutabuuka byonziira. N'ekisembayo kikulu nnyo okubeera nga weewala ebisiike naddala ebyo ebya butto okugeza nga chipusi, enkoko, empuute gye basuula mu butto, kikulu nnyo okubeera nga weewala ebintuntu ebyo ebibeera ebya butto omuyitirivu. Kikulu nnyo okubeera ng'otunuulira nnyo ebyo by'ofumbye obufumbi mu nfumba ennungi ng'enfumba eya bboyiro. Kale n'obeera osiiseeko ne kabuto naye kabuto kabeere katontono. Omukyala w'olubuto kikulu nnyo okwesonyiwa ebyo ebisiike ennyo ebyo. Kiyambe omwana oyo ali mu lubuto omuzaale obulamu bwe buleme mmusumbuwa, obulamu bwe buleme kubeera bwa mpiso buli kaseera. Mulaba abaana empiso zifuuka empiso buli kaseera ddwaliro. Kijja kuyamba omwana oyo abasirikale be ab'omubiri okubeera nga bajja kuba n'amaanyi okulwanyisa endwadde ezo ezinaaba zimulumba ng'akula. Ebisiike mu byesonyiwe, mutunuulire nnyo kabboyira ako wamu n'okusiika kuno okusaamusaamu kwe mbagambye. Kyekyo njagadde mbabuulire ebintu ebyo mwe abakyala b'olubuto mubeere nga mubyesonyiwa, temubikozesa, temubikola. Kijja kuba kikuyambira ddala bulungi okuzaala obulungi omwana oyo. N'ekisemberayo ddala, bw'ofuna olubuto gwe wenna omwana omuwala, tunuulira nnyo eddwaliro. Eddwaliro kkulu nnyo. Buli w'ofunamu okusoomoozebwa mu bulamu bwo ng'oli lubuto, ddukirawo mu ddwaliro onyonnyole omusawo oyo. Omusawo ajja kuba akuyamba, naddala abasawo abo abakola ku bakyala b'embuto baba babitegeera buli kimu, babeera bakitegeera. N'olwekyo funa nnyo okulambikibwa okuva mu ddwaliro. Kye njagadde okubeera nga mbabuulira, kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 77 78 34 01 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mbeere bulungi, mweraba.